okubeera omulokole ali mu kiseera ekituufu ng'ategeera pulogulaamu za taata we ow'eggulu kyetwogerako mu kiseera kye tulimu. Bayibuli egamba nti abaana ba Isaaka baategeera ng'ebiseera. Mulokole bw'okimanyi nti abalokole bangi mu mulembe gwaffe tuli awo just otegedde ebintu biri awo just. Kati obeera ng'oli mulokole bw'ebintu biri awo just omusamize akusimba eddobo ne likwata. Oyinza kyekugamba bw'obeera ng'oli mulokole wabiri awo just osobola n'okubeera mu kifo nga Mukama w'atakusuubira okuba ng'obukubi bwa Mukama teguli ku bulamu bwo. Amiina. Kati okola otya? Kyolina okukola nti bw'obanga oyagala kukakasa nti butuufu oli mu Mukama, bw'obanga gwe tonakula kulya eddoboozi ya Mukama, beera kumpi n'abo abawulira eddoboozi ya Mukama.Age magezi.